Ngomanya amanyi agali mweri mweri eddagala. Beera muli n'eddagala erina emisoso. Tunda olikolera emisoso lwa maanyi gaalyo. Sobola kuwa ddagala nga siri ya misoso ate libali n'akola litya nga tolikoledde misoso. Ngenkola yaffe eya bulijjo. Ate lwakuba nti ky'obadde olisapoozi nakusula, eddagala engeri gye liri ery'amaanyi eryo, osule. Obadde ogaddewo.